Ng'abasawo abali ku ddaala lya senior house officer, abali mu kukuguka, abakyagenda maaso n'akeddiimo, abakugwa abali ku ddaala lya special grade, ababatendeka n'okulondoola bye bakola, ssaako n'ababa bakyagezesebwa, nabo batabuse. Bano nga bayita mu kibiina ekigatta abasawo mu ggwanga ekya Uganda Medical Association, bawadde gavumenti nsalesale ya lunaku lwa bbalaza ya sabbiiti ejja, okubanga emaze okukakasa nti ya kubasasula obukadde 11 nga bwe bakka. Olw'obuntu bulamu ak'obuntu n'akafanson tubawadde omwagaanyi okukola ku nsonga zino kyesuubira ti ensonga nyangu nyo zakukolako era badde bazimanyi nti titwagala bafuke bakyesirikidde naye balaba bafuuse bakyesirikidde nga bagenze mu maaso n'okulengeza okunyoomonyo akajooga akwejjooga eri kubira omulanga bakwano baffe ababooda booda muvuge nga mwegendereza okulwokubiri nga ennaku z'omwezi 9 omwezi guno gwa May tetugenda kubeerayo singa tebabaako kye bakola twagala ssente twagala ki sitwagala kutunyonnyola sitwagala twagala ssente twagala ekigambo kimu ssente. Dr. Irene Asaba Mugisha agamba nti bangi ku bo bakoze okumala ebbanga ddene nga tebasuumuusibwa songa emyaka egy'ensalira giri 3 wabula nga gavumenti yeekwasanga bw'etalina ssente za kubasasula. Tubadde tusaba gavumenti etunule mu nsonga z'okutukuza kubanga bannaffe balwa mu bifo bino okuva mu kifo kye tuliko kino medical officer special grade okudda ku consultant twetaaga just myaka 3 working experience emyaka omuntu gy'akoze okudda ku next level naye kino tekiriiwo kubanga baatugamba essente teziriiwo ez'okubasasula nga tubakuzizza so kati twesanga ng'omuntu akola n'akola abamu batuusiza emyaka 13 abamu 10 abamu oluusi 15 nga talabye ku promotion nga talabye kukuzibwa. Dr. Robert Lubega akulira abasawo ba senior house officer abakyakuguka naye awezenga bwe bagenda okwegatta ku basomesa baabwe ababatendeka singa banaba bavuddeyo okulaga obutali bumativu. Basaba obusente butono, basaba obukadde 11 obwo buwumbi 21 mu mwaka mu budget ejja. We twali mu parliament wiki ewedde, waliwo member wa parliament atula mu kakiiko ak'ebyobulamu yatugamba nti financial year wedde bakwata obuwumbi 8 ne babuwa investor. So obuwumbi 8 bwe bawa investor busobola osasula basinia baffe bano emyaka emeka 4. So n'olw'ensonga eyo ku lwokubiri lwa wiiki ejja bano basinia baffe bawa tebali mu malwaliro tesobola kusoma kuba bw'oba mu theatre bino bikulema okubira Dr. Isima. Okay, bila Dr. Eby, noba kama mnai, kino chigani, nebaja, niba kuyamba. So wate bali, wate kiza nafe, tujia kuwa ifina chepikola mudua nido. Saba wandisi wa Uganda Medical Association, Dr. Herbert Ruswata, ensonga ye misala, abasawo jebe mlugunya, obutajifuna, simpi eri gavumenti, eraba ajikanya koda, wabule chibe unisanti, nejebulieno, echale medua, okujiteka munkola. Tuina sente zetu asaba government nene tuteisa sente zino zikendeera ne baba nga bwe bayita senior consultant bamu obukadde 13 yali erina okufuna 2 consultant ne bamu obukadde 12 yali erina okufuna 15 kati medical officer special grade ayina empapula zezimu ne consultant yali erina okufuna 11 oba 10 naye ne wabaawo ensobi ne bamwate 16 ziba wabula kitutte ebbanga nga baba nga tebakola ki nga tebabitereeza twagendako ne wa Prime Minister Honorable Nabbanja ku nsonga y'emu eno naayita olukiiko olwaliwo minisitule y'ebyobulamu minisitule ya public service ne finance era n'abagamba batereeze ensonga y'emisaala gino gitereere naye kyatujja enviri ku muntu okutuuka okubanga sente zaagenda okufuluma ng'ensobi gye baali balina okutereeza tetereezeddwa. Dr. Othieniel Musana ayozaayozezza bakugu banne okuwa gavumenti akadde okukola ku nsonga zaabwe wabula n'agisaba okubawuliriza ng'obudde bwe bagiwadde tebunnaggwaako. Paul Mugaba yabadde ku Radio Delta TV Amasukkulumu.